Assistant Superintendent of Police, Group OSG, and I'm the police of this one company. So, in this one, we have you to start between the company. We showcase in the group of many of the pastor Bugembe. Iranga began to build a war since the Kuchiwandi, police headquarters. So, Kacha Nakuzomwezi sat on Mizu of what June. I joke within Nakuzomwezi, yeah, Mizu of what June. Then it will now make the same by Nakuzomwezi Minabi, those are in worship house. So, maybe we not We are going to be able to get the hotel. Ni Kampala Metropolitan East akwala mkono ne Afrika. So I know kubate geza kumuduwani subiranti ya limu process kubate ina chukula kubwa mwogo ya mo kutiago bagedo deploy ina mkwata gani ramu na wana hawa sembi kubate ina bagedo mchiki ina mwia security wana hawa kwa hawa ulipi kubakili za mchita wa stewards. So tuino beda ni traffic plan nakoro abayimbi bameka betusubira. So mubimu byetusinga osaba sandi agate ku limitinga kwogera kwa kukikulu kino kyokka n'abalala bategese okuba nti bakola emikolo kuba twetaaga olukalala lw'abayimbi abalala ng'oggyeko pasita Bugembe abagenda okuba nti nebayimba ku mikolo eyo olukalala nalwo tulwetaagira ddala mujja mulaba ebintu bino ebyobucupa. Do you know who went in Nabu and now Mother of Great Abu Chupa? I would do our protection in the Twandi and the Kuwait and Ambele, so to grab a security. Who knew you? Grab a thing of so great, we need to Kampala Metropolitan, Ruji, Twari, was it not to the foreigner? Every fully seeing up, let's go and toilet for you. I'm going to go to the house. Musumba, tubuuza, principal anayimba, beni baana aba anayimba, omukulu atuddemu. Kyagulanyi Ssentamu. Naye microphone. I want to take a look at it. Who is accountable? We take a simile headliner which you do. So, we take a sick between Quatagana, yes, of wanting to know to do it. Sierra promotion. Sierra Planet.
CRK Planet Uganda Division. Ye mutegesi, so ya ino uvunanyizwa okumanya ani agenda yimba kulunaku olwo era tulinamu essuubi okutuwa olukalala lw'abayimbi abagenda okubanga bayimba mu nnaku ezesatu zemba bulijjo. Okay. Awo wennyini senga anaabako ku lisiti omulina obukuumi bwe ebyo tujja biraba nga tutuuseeyo waliwo wabulayo mwezi COVID responsiveness, ekibyo oyina, oyina ka sanitizer awo mu maaso, of course ebyamabanga tebiyinza kukola mubifo, ne sanitizer weri, mitendera ki gyoyina, oyina ambulance, kangeze waliwo omuntu afeintinze, nga tusobola omuddusa mu ddwaliro eriri okumpi. So oyina okubeera ne comprehensive security plan, ekyo kituyita okukwatagana ne police ez'ebitundu. Okukwatagana n'abantu ab'ebitundu okulaba nti nina ba stewards okulaba nti waliwo traffic plan emmotoka zigenda parkinga wa parking yeri secured oba abantu bagenda parkinga mmotoka zaabwe tuveewo n'emisango emirala egy'okukola ki egy'okubba emmotoka z'abantu nga emutera okubiraba nga baziika abantu bantu bagenda okuziika baparkinga ku makubo tuveeyo tulina emisango nga kumi nti emmotoka zabbiddwa so walina okubeerawo security ne traffic plan balina okwanjulira abayimbi ki abagenda okuba nti nubajja olina bosuubira okuva ebweru oba nedda ofcourse omuntu omuyimbi ava ebweru naye aweebwa security ey'enjawulo okusinga omuyimbi ava uganda walina okubeerawo ebisinga eri bwembinyonyodde naye olina okulaba nti waliwo access control nobuuma abantu webayitamu bwebatubiina bupangise naffe tulina bwetupangisa ekisingira ddala obukulu ensangi zino ye counter terrorism force ne fire brigade otegerezako aba fire kyoyina ekivuwa babere ku standby basobole okujuukirira ng'embeera yonna ekyuse so tuzze tulaba abasooka okukola ekivule mu dungu resort bategeezaako poliisi eya wansi bo kasita bafunene ebbaluwa bwemanya nti basobole okukola ebivulu nga bwe baagala seemu kyabeerawo ne kuba n'abayimbi be muzeemulaba abo bakusasira abategeka wano waliwo abategeka wano kukalema tibategeeza ku counter terrorism ate ng'ennamba nezibaako ate kibeera kikulu nnyo oba owandiika ennamba gyosuubira mu kivulu
naye ogiteekemu kuba nafe okusinzira okubaki mutukola kino oyiga bwetugamba nti osuubira abantu omutwalo ng'ekifo tukiraba abantu omutwalo tebajjamu naye tugenda kugamba okendeze ku nnamba eyo kuba ekivu ekisazeemu wale twagala tutuukaawo ennamba etusukeko abantu bafiire mu kifo nakyo kiba si kirungi so birina okupulaninga okusinziira ku kifo ky'oyina n'ekifo ky'ogenda okuba nti otegekeramu.